Omukadde Nuru bali azzaakyo emyaka ekyenda asibiddwa mutabani Yusufu kuluma okumutundira mu kibanja mwalina amaka era nti omwana mbuuza bulunaku lwaki aluddewo okufa njagalawo wano njagalawo wano wange omukadde tiwawo bino biri ku kyalo wa Ntete mu ggombolola y'Obusaana e Kayunga balazira kyagamba nti kibanja kino baakikula n'ebbanga 1957 bwe baali mapamba omwami yaleeta wano mu kibanja kasi agamba nti yazaala abaana 15 wabula mutabani we omukanga ekalume yamutuntuza omukadde agamba nti yalabirawo nga lwalizireesa amayinja tekiki enjagala ekyo najja wano jajja wange nga bamuyiridde omusenyu muki mu mulyango n'amayinja tipunya abaana b'omukadde n'abazzukulu be twogeddeko n'abategeeza nti buli yesuulayo okuyamba jjajja be bamukwata ne bamusiba tuli abantu bataano bankwatako abana omu bakyamunuunya naye wadde nze nga muko wadde n'enkoko tebagimpa ate kwasinzidde okunzigalira mukomera n'antwala mukomera amyuka radisi we Kayunga Simon Peter Mawerere agambye nti emisango gy'abasika okutunda ebintu mingi ekayunga obola ensobi n'agisa ku bakulu b'ebika abatavayo okulungamya abaana kubanga okubira omusika tekikulagira nti ebintu byona bibyo obera musika ng'olinako omugaboko n'omula n'abirako n'omugaboko Mawerere agamba nsoko y'omukadde woofiisi egenda kugiyingiramu ebiweddeyo nga n'omukadde nasejezi wuliya ow'emyaka 80 limazi kulwala mwana we nantiza looza okumutundira mu kibanja zeuli yamutuuze ku kyalo ku kyana katiti emaba mugombola ey'ekitundu mu mpigi nasejja agamba nti bakola ne bba Dominiko Bitali kibanja kuba maze emyaka egisiba mu 10 nga basimbako n'emmwanyi ezibadde ziva mu ssente zirabirira awaka nga n'abaana ku baboeredde baze teyaŋŋambako nti ekibanja kyakigula n'omwana era teyakintegeeza kimaze emyaka 10 nga tukirimiramu ate kakati olumbe lumaze okutuuka alagira tekibanja kikye naseja abadde maziga agamba nti balu yafa nanteza abakungu bazi bamukwatira mu lusuku ngaalimubiwandiiko by'omugenzi ng'ateebereza nti mukaseera kumuyabbira ebiwandiiko kati ategedde nti olumbe luwedde atumya abantu bakigule kakati awo batugamba muleete endagaano muleete endagaano endagaano yajja n'abibba maiti ng'eri mu ddiiro omusika wa bitalo tamuzadde David yagamba na kitabo ekibanja yakigula era nga bakikoleddeko ebbanga ddene kati ndowooza bamala okumanya nti tufunye obusuulu ebitabo ebyo ekitakataba ako kalabisaako obusuulu oli bwe yawandiika kati bo kwe kusala amangu tubitunde bagenda okukola ki okubireeta nga tebamala dde okukola ki okubitunda tusaba bannamateeka batulakinga endagaano ezo bakakase ddala tukakase ddala nti ddala endagaano zezo tate zeyakola oba zezaakolebwa mu budde nanteza lwozi mwagamba mweyagulira ekibanja ssentebe ekyalo kino sikadde aganye okutusingana gyokka bwe tumufunye ku lukolomesi mwategeeza nti ekyamanye ekibanja kya nanteza zenakolako endagaano emu ya nanteza nga sebaggala amuguza nanteza kitegere kisente olwamala okutundira nyina mu kibanja n'alinyenywe n'agende bwalabo okuba ekyeyo sawulo w'okuliira ni Agnes najyo bakusakidde guli ino Lwabukedde TV.